bana Eddie Sendi. Yes sir. Nkuteekako 3 phase olunaku olwaleero. Tugende ku 3 phase kubanga sebo. There are issues of national importance. Fire bonfire. Ezetaaga kukwatako. Abatulaba, welcome to today's broadcast. Emirundi egisinga tutera okubeera n'omukukunavu tamala emirundi ku lwokusatu naye nga bwe yali yabeegambira nti lwana abaasobodde bw'aba tasobodde tayagala nnyo kajanja na kumulemerako naye nga tugenda kuba tumufuna olunaku olw'enkya saagala ompeereze message kati ntooka abantu bampeerezanga message naye nategedde nti ekintu ekyo kyamaanyi ekyatooka ntooka abantu babeereyo nga balowooza bya saaga naye kyamaanyi ekintu kyamaanyi gwenze kugambye nafuna amasimu nga nesho ekyagenda mu maaso nga bane nga tetuliiko kiki tuyimbula amaje kiki ate waliwo abakola ekintu ekisesa n'ateekako rediyo eno ng'alaba kifaananyi bane abantu babeera bategeeza ki buli omu alina there are many ways of killing a rat and abantu abamu banyumirwa otulabako physically mbadde ntidde omwana teyeyambula banyumirwa otulabako physically so kyekyo ekireetera abantu okubeera katolabanga n'omupiira oli assaako ku DSTV nga kweguli n'ateekako super n'assaako super oba CBS radio yonna gy'ayagala kwega n'abeera nga n'assaako CBS singa basaako nnyo CBS bana egundi yaddayo Patrico agenda kuddayo kiki ekikyagaali omwana yamukubira ddala eggaali abadde ali muliivu ali muliivu ozi wagamba musajjawo ogwa naye naye Patrico yaliiro fiiti nze ngwa naye talina buzibu musajja wange. Okay, welcome to 3 phase. 3 phase buli wogiranga ja ng'omanya fire bonfire. Okay, olunaku olwaleero tulina Eddie Sendi kaddewa bawa mama Al era nga bwe tugenda okuba tudiscussinga ensonga ezikyagenda mu maaso. By the way, njagala obebaza abantu abaweereza message ziri ze nagamba eza People's Platform. Enkya tugenda kuba tuziteekako oba ku Friday, one of those 2 days. Tuba twasalawo Thursday naye nga benna bagamba kati leero tetusobodde kubala bintu bigenda mu maaso, so tujja kubeera nga ekintu kitambuza. Now ensonga etambula wano ne kano musobola okakolamu video n'otuweereza endowooza zo. Of course, your video ya Baje yavuddeyo. Sendi is one of the people that have spoken about tribalism here before. Okay, I don't want to call it tribalism, though people have branded it tribal. I have a very different view. By the way, kambabulireyo kino. A true Ugandan is tribalistic. Yeah? A true Ugandan, muna Uganda omutuufu is tribalistic. But abantu abamu boogera baleta that tribalism talk to advance their interests. Okitegeera? Eno mpandowooza yange ntegeera bulungi gwe atulaba. I for one I hate nonsense. Era nja bagamba video ya Bajjo ey'eddakiika 7 basazeemu 7 naye ziri 14 sinnagiraba gimalayo. Walabyeko 7 n'omusanvu saaguwezezza. I couldn't stand the nonsense in the video. Omanyi nze nina ekizibu munnange bw'obanga oyogera bya busiru nze waakiri obulamu bwange nze ntuula awo obwongo ne buyitamu empewo n'empowa nenzikakkana n'endowooza ku Uganda ey'enkya okusinga okubuteekamu ekintu kyendaba nga kasasiro. Ofuna bulungi abatulaba eno yendowooza yange. Bajjo maze ebbanga nga nkyogera ne bwe yali ng'ali
mu people power. I never believed him. At any one point. And you bear witness to me. Wamuli bubi nenga musajja wange. Okay. N'omukuba n'abiteksi wako nenga sejja fachi. Sirina kyenfa nze nina ekintu kyesaagala. Waliwo abantu abahuduwiikinga abantu. Huduwiiki. Waliwo abantu abawudiisa abantu. Okuwudiisa kwava mu hoodwinking. Waliwo abantu kyannyo omuganda abatimba abantu bbula. Bbula kikyate. Okutimba bbula kyekyo bajjo kyakola. Abatulaba eno yendowooza yange. Gw'oli wa ddembe okukkiriziganya nayo oba ogiwakanya. Your three-phase opinion. Ekisooka ye mama nga kalemeddewo. Ekyo bajjo kyayogerako ekya tribalism kibaddewo. Manyisaagala abantu boogera bintu najja nakugamba nti okimanyi nti no Muhoozi yakulira SFC mutabani wa Museveni. Okimanyi nti tulina General w'amagye omuyeka 5-star General Katumba Wamala. Katumba Wamala 5-star General. Yes. Yeye kaliwo. Yeye ko muganda. Kikyengezako kulaga. Oli agenda najja. Ngetindu it is a public secret. Ngatayina kipya kyayogera. Nakikuwa mu ngeri as if it is breaking news. Kipya. As if kipya. So kati so bajjo kye yayogedde si mawulire. It is not news. Buli omu akimanyi weekiri. Buli agoberera ebigenda maaso mu ggwanga akimanyi. Obuzibu bwange ne bajjo buli bumu. Bajjo alimba. Bajjo yefuula kyatali. Bajjo ayagala kubba ssente. Ayagala kola ki? Sikimenyawo. Otegera bulungi? Manna mbadde sikimanyi mpulira bibyo. Ekiriwo ba promoter government President Museveni yata sent stimulus package egenda mu art. Ba promoter abamu ne bakola fayiro nga bataddemu sente nyingi nnyo kuziina okubeerawo ku ssente ezandibaddewo. Njakuwa ekyokulabirako. Omuntu n'agamba nti ataddewo kendeza kalediyo kaako ne wano jangu otukendeerezeeko nti ataddemu fayiro nti yali agenda kutimba baana mu Kampala 2,000. Ne oli wakyogera baana 2,000 tezirina we ziraga Kampala. Gwe tofaayo. Nze ebyange Mukama akyampadde omukisa. Ebintu bingi nze byenjogedde. Kati ngaawo bano abaali balanga luli abalanga kati ng'enkuuka tebatimba baana nga2,000 mu Kampala. Bazitimbawa. Nze sirina nnyo obudde bwakwonoona naye ekyakiwakanya njagala jje ku mafuta gange ku biseera byange mu mmotoka yange andage waateeka baana 2,000 nti tuvuga buvuzi n'aŋŋamba awo njisiba wano nawali ng'era ebikondo biraga bulijjo zibeerawo ne tugenda awalala nti ezo 200 naye baana 200 naye kati nze be mbadde nga nkola ebivulo mbadde tubale tukubisa baana mmeka 20. Excuse me, some water. Yongera mu kumazaawo. Uliriza. Tuli ku kyokya naye omwana omulabye. Oli agambye nti baana 2,000 koma bateekamu figures eziri exorbitant. And ekiruma there are some genuine people abasaba genuine money that they spent. But bano olw'okuba fayiro zaabwe baziteekamu miliyoni 6, miliyoni 5, miliyoni 3 meka nga tewalina proof
ti omuntu oyo ddala yali agenda kufuna abantu abo sendio mwana omulabye okitegeera katusigale ku kino katusigale ku 3 phase okay ekirala kakati sente ezo bwe bateekayo fayiro ennyingi ennene zidireyinga so what is Bajjo doing he's claiming to cause havoc okitegedde kati ayagala to cause a storm in a cup bamuyite fayiro ziri bazisasule olwokuba promoter aleekaana nkuzaayo byebimu ku mwana eyeeyambula naye oyo omwana eyeeyambula bagamba teyali part of them oyo omwana eyeeyambula omulimu gwe atimba bipande okay but omanyi abantu bangi bonna beyita bapromota unfortunately oluzungu luno lulina obuzibu n'omwana atimba ebipande is a promoter in a way is promoting your show by pinning up your posters okitegedde now otyo njagala kubuusa abantu abayinza okuba nga tebantegeera kye ŋŋamba buli omuntu ayagala okuggusa message ewa president olwaleero akola kino kiriwa ateeka okwogera tribalism ateeka okwogera Bobi Wine ezo kati eyo bibiri yentiisa ya Museveni because byasulaatya allegedly sijagamba nti byebitiisa Museveni kuba sibeerangako naye simusisinkana nkusoogerako naye nkiwa Museveni tammanyi okitegedde kati allegedly ebyo everybody stops to listen those who matter and those who don't matter so what am I saying here nze saagala sente zigabwe I know I have people who are my friends who are promoters they will look at me and feel bad about what I'm saying but sente saagala zigabwe because tezibuna wonna nze njagala gavumenti ya President Museveni ete ebivulu egulewo amabaala by the way kweyo point there are two things ndozo bali tonabimanya onako olwaleero Uganda Breweries Limited etaddewo $1 million kankebere wano njagala kusomera exactly njagala kwebaza abagundi Uganda Breweries Limited through its flagship brand Bell Lager invites you to the launch of an initiative called Raising the Bar. Under the program, UBL has established a $1 million fund that will provide support to bars to put in place necessary measures to reopen and welcome customers back safely. Era omugenyi omukulu abadde Amelia kyambadde. So babateewo $1 million amabaala ag'enjawulo okuba soso kuba nti babawa ebyetaagisa noza gavumenti bye yasaba oba masks oba bia tugenda munywa tutya amabaala gasobola okuggulawo ekyo kimu kati ekyokulala waliwo bapromota adde balina otambula leero sitegedde oba batambudde naye ntegeddeko nti ku sharing hall ensambya leero waliwo microfinance ez'okupatinaringa n'abayimbi okulaba nti esobola okuba ngebayamba ngenda kunyonyola kiki ekiri awo kakati ensonga lwaki olaba nti bapromota batambula Bajjo atiisa ayogera bino ayogera biri kuteeka pressure ku government wa Museveni ku President Museveni pase sente ziveeyo naye nga abantu abagenda okufuna sente tebawera na bantu 10 kati kugamba abantu 10 abo batawera 10 batadde president ku bunkenke that is what you want to say oba one person ayagala take a president ku bunkenke exactly so what I'm saying what Bajjo is doing is foolhardy. Believe it or not, he's fake. Just like he's always been fake.
kati aba people power tebasanyuka ennyo nti bakomezaawo omuntu kuba yavuddeyo ne yeetondera Bobi Wine na Bobi Wine nsonyiwa biki maze ebbanga ddene nga soogera ne Bobi Wine okuva bukalulu we yakawangula actually nze namuwagira nga ajja kuba MP n'ebiseera wali okyayogera naye waliwo show eyali ku La Bonita nga yakawangula bwati wa MP nga tannaweza na myezi ng'ena mu parliament bwe nasemba okwogera naye but ndi sure nti in his heart of hearts regardless of the fact that I haven't talked to him in a very long time, not even a message, not even liking his post or him liking my post, ndi sure nti he can also see the foolery in Badjo's actions. Leero no Bobi STV efulumiza nti Bobi Wine bamuvoting the most handsome man in Uganda. Nina byesagala commenting ako. I will not comment on that. Katude ku Badjo. So ontegedde bulungi. Yes sebo. That's my analysis. Badjo is fake and is a liar. Badjo is fake. Akengendo ko isango omutwe gwaffe. Badjo is fake and is a liar. Oh. Okay? Fubite embozi. Omuntu yenna avaayo n'akugambanga ekigambo nti tribalism abeera ayagala kusiikuula busiikuzi mmeme y'abantu because ekyo weekiri. Nze nali nkula mu buto nga kasita wabaawo ekigambo ekyogerwa nti gundi agenda kuwasa oba kufumbirwa oba kwanjula oba waliwo agenda okukyala ng'ekisooka okubuuzibwa mwana waani. If that's not tribalism, what is it? Okitegedde? Teriiyo ggwanga, teriiyo muntu atabuuza kibuuzo ekyo nti mwana waani. So tribalism is amongst us. Omanyi nti walingawo kino nkyogera with a lot of respect to my Banyoro friends. Era saagala muntegeere bubi. I respect you, okay? And moreover I have so many friends. Nga balamu. Nga balamu. Naye omanyi nti edda walingawo ne bulangiti nga baziyita Munyoro abudde ku kkubo. Nga blanket bubeera bwaluwewera ennyo bwe ruti. Nga butegeeza ki? Nti kwegamba bw'osanga Omunyoro ng'agudde ku kkubo tyako k'omusuulako n'omubikka. Oba okitegeera? Nkitegeera. Naye nga ekyo kyonna ngezaako okudrivinga ki nti tribalism is part of our DNA. So I don't want anybody to come out and talk about tribalism like it is in news. Nti a breaking the news nti tekibadde tekibangawo tekiwulirwangako. No. Nze challenge yokka maybe kye nali njagala okwogera oli kyali kimbuze nkijjukidde leero nze nadde njagala Badjo because for me Kisendi saalaba ku genocide naye bajoogerako batugaa nti yali blood nnyo. Nina ekizibu. Okitegeera? Nina ekizibu. I don't like commenting about another country. I want to stick to Uganda. Okay. Ontegedde bulungi nti I've been here, I've seen it, I've done it. Okay? Nze in my entire life nagenda e Rwanda omulundi gwe nagendayo ogwokubiri nali mu transit Savana mu Nnyonyi nali mu SN Brussels nga bagita SN Brussels then yalina nga flight gye yakolanga Ennyonyi nga yali y'amaanyi Sendi nga bwe bajja wano naye Sendi oyina sente ng'eyita SN Brussels yali y'amaanyi kati si ye yafuuka gundi kati yafuuka kati ye Brussels si ye KLM. KLM is KLM ne SN
Brussels, SN Brussels. But kati bamuva bulaya bagenda bitunyo, you know, SN Brussels, mujoga. Kati mujoga. Izoloza babazali branding ganyeyo ya kyankala na munga tekola bulungi. SN. Kwe kujichusa erinnya. But that's not the point. The point is drop that tribalistic talk. It is idle. It's been here, it will always be here, and it's going to be here. Anybody using it is using it to hoodwink people for their own good. Nze chenade ndowooza olwaleero buli muntu yenna ayagala okubba President Museveni kyasooka okukola kwogera ku Bobi Wine bw'atamufunira awo ng'aleeta tribalism. Nze kyenadde ndowooza oba ekyandibadde kikolebwa kiri kimu tulyoke kyenadde ndowooza ekyandikoleddwa kiri kimu era kino nja kisaba nze challenge from what I've read and heard about tribal conflicts and all those, it ceases like omanyi nti osobola okubeera nekyaliwo nga munyankole, but because the lines have been drawn ne mutuuka okuba nga mwenyiga bwenyizi. There are no lines drawn. Why am I saying this? Terusobola kugenda that far. We can't. You know why? Buli family ey'omunyankole erimu omuntu atali munyankole. Buli family ey'omuganda erimu atali muganda. Neze bajjo mulira nti nga bw'olaba nti ebintu by'eddiini buli muntu yenna aba aleeta akajanja mu ddiini okugenda okugira bw'ati ng'alina mukwano gwe tight ono ye mukatuliki mukwano gwe musiraamu. Akati nze nja kuwa scenario. Nze mukyala wange yali musiraamu. Okay? Akati nina mukoddomi wange musiraamu nnyo alina ne sunna asala n'empale. Abdukarim Matovu. Okiwulira musiraamu nnyo. Akati abaana be bajja ewange bambadde obukanzu bw'Ekiyisiraamu. Ewange siri musiraamu ndi Mwanglikani. So sisobola kuboola musiraamu because part of my family basiraamu. Abaana bange bwe bagenda ewa kojja waabwe si basiraamu kati tasobola kuboola Banglikani kubanga part of his family abaana ba mwannyina same mother same father si basiraamu. Ontegera kyegamba akati nekikyusa ate nze nina mwannyinaze ye Dora Sebudde yafumbirwa Haji Karimu Sebudde muwala we Asha Nakabugo musiraamu n'Edirisa Sebudde mutabani we basiraamu bampita kojja. Kakati olaba mix up eyo omanyi bulijjo mbadde njagala omuntu asobola kitunnyonnyola bw'ati kati eyo mix up olaba layini eyo kati ezo layini tetukyasobola ziddamu tasobola kunkolako kibi kuba ate akulinako era omusiraamu alajja okulya nga nenda kojja wange omusiraamu nze wajja okunkwatirako nga mpita mukoddomi wange Abdulkarim jogera ne baswaba oba nga mpita muwala wange omwana wa mwannyinaze yogerako ne bashekati. Otegera kyeŋŋamba ate nange bwe ndaba omuntu ng'alumba mukoddomi wange Karimu Sebudde yawasa mwannyinaze nange nvaayo. Naye ate woogambidde wali nti ayinza okuba hoodwinkinga abantu wenyinza okibayingira waawano abantu bano bonna ne Muzeeyi Minuni tiranyo kimugamba olwakati ye yatandika okwogera amannya naye nze embeera nakirowoozamu nenga nti bajjo tokoma kutugamba nti wayogeddeko n'ab'Emmengo wayogeddeko n'abeerubaga abakatuliki noyogerako n'abanyolo n'abatoolo nti ate waliwo kwayagamba waliwo akakundi akalya kokka ate kati akalasima kagamba bano bayiru oba okitegeera. Nze kyenjagala atukolere kiri kimu Sendi gwe tuwe kali kakiriiki kogamba komanyi nti bo baagala babeere nga balya bokka vaayo tugambe nti Sendi yakulembera kakiriiki ako n'alya ne mukazi we n'alya ne mutabani we n'alya ne relative ono n'alya relative oli nga bw'otukutulira kutulira n'otuga nti Sendi yalya $2 billion
mukazi we n'alya bilioni 5 negundi ne kati ffe tulyoke tutegeere mu kyalo Mbooko mu kibuga ssente ekyo nkisibako ssente kubanza kati awo wenjagala tulage abatulaba e Uganda tewali tribalism naye kati kijagala okubuuza ye kyeyayogedde nti waliwo akakundi kali wadde teyakoogedde akalya ssente kokka kyo kituufu nze I don't like commenting on idle talk olw'ensonga nze interest yange essaawa eno eri mu bizimba ggwanga nze essaawa eno manyi kyenjagala gavumenti kukola luguudo luva Nateete paka nakawuka okudda Empigi bali mu ddukola tebannatandika luli oluva Empigi tebali mu ddukola bakola Mpigi express luva Busega paka Mpigi njagala bakole kuva Nateete paka nakawuka batuke Kasanje ewaffe badde Empigi njagala kulaba nga bakola bridge eva Nakiwogo okujja okutuuka e Buwaya nze ebyo byendowoolezaamu okitegeera sirimu simanyi abalya ssente nze njagala infrastructure kubanga ebyo babajjo bye balimu biri diversionary bitujja ku mulamwa nze saawa eno njagala baggulewo Easter etuuse buli Easter for the last 8 or so years mbadde embeera n'ebivulu ng'obeeramu n'akasente ntegeka ebivulu ku Georgina Gardens erubya era nga nfuna kati sigenda kufuna okitegedde abatulaba njagala mbannyonnyole kino nakakyogera buli forum gyenfuna platform gyenfuna nkyogererako nti bakama baffe abalina obuyinza muggulewo entertainment temulowooza nti temutunuulira muyimbi oli omu abeera akutte microphone no it goes beyond abali mu entertainment babeera abantu gwe buli woolabanga ekivulu trust me not less than 200 people babeera bafunamu indirectly how waiters waitresses abaana batimba posters venue owner cleaner fumigation abaana abasitula obutebe abazimba stage abakuba ebidongo DJ MC abaana bavuga drive abatunda amafuta agakola mu generator ya drive abatunda amafuta agakola ku motoka ya drive abatunda amafuta ga generator n'abatunda bogereka ababeera wabweru nga batuswami bamalaya waliyo n'abagira munda nga semulonda kyogereko ababodaboda abaleeta abantu n'ababajjawo abakuba receipt books KCCA esolooza permit ne milioni 10 zolekayo in case oyonoonye ekifo akati nema olumu issuing a permit okusasulira URA efuna omusolo direct and indirect tax kakati novaawo abaleeta enkoko abaleeta obummonde abaleeta ennyaanya abaleeta enkoko abaleeta embuzi abaleeta ennyama ey'ente abaleeta kidney abo bonna ebyo byonna byakulya kakati genda ku kifo nga Georgina Gardens nti balina hotel waliwo na accommodation buli obayo ekivulu abantu bakoowa ne bagala katusulaawo abooza amasuuka tukikomyawo lw'abantu baffe kakati lowooza ku booza amasuuka abaana bakola ku reception ya hotel abaleeta ebintu abatunda busabbuuni abaleeta omo abaleeta biki DSTV weeri abakanika ebintu ebyononeka ebifa baplamba bakapenta abazimbi okiraba buli obawo ekivulu waliwo ebikolebwa ontegera kyeŋŋamba kitegeera bulungi so buli wewoolaba endongo manya nti minimum 200 people are affected. The reason why I don't want the handouts or the so-called stimulus package to the art industry is because it will not go to satisfy all the affected people. Nsaba government ekole ekintu kimu egulewo endongo abantu baddemu bakole atimbe ebipande omwana omwe emitwalo 10 n'endongo bagiguddewo ko naye ndowooza abantu nabo baakooye nsaba bagulewo endongo lagu yategese naye maama tukiteke that's a story for another day. That's a story for another day. Wadde hafu wadde quarter. That's a story for another day. Nafuna abantu 8 kula bonita.
basingawo, but that's a story for another bali day. bameka abiri mu babiri Tujja kireteto ku people's platform. Okay. Tugende mu maaso. So kwama eyo assertion yange mbadde njagala tugikomye naawe sagala tukiwotering down na nsonga ndala yonna short and tight like a mini skirt. So kati gwomalirizo ga nti bajja ali mu katemba, nobody should take him seriously. Nobody should. Era abanupu mbagamba temukyamuka bajja si musajja wamu naye yetondedde Bobi Wine. Sikiwa nti ku pride ya Bajjo ne ego ye yandyetondedde Bobi Wine ng'asika eri. Abanyankole bagamba balina olugero naye ngenda lwogera mu Luganda nti mulambo gwokka gwe guteekyusa. N'Abaganda bakiyina. Ngenda kuwa ekyokulabirako kankwotinge best man wange Mayinja yaliyo n'avaayo n'addayo n'avaayo ki ekigaana Bajja okuddayo okukola kyekimu kyekigaana Bajja okukola Mayinja kye yakola n'addayo n'avaayo n'addayo ebyo bye yayogedde bw'afuna ssente kyekisinga bye yayogedde oba ssente. Yataddemu ne musajja waffe Kayemba mbu Kayemba yali yamugamba ajjeyo ebipande kyekyamunyiiza naye nga naye Kayemba wakyakubeeza enkokola zonna. Ekyo that is called seeking relevance. Adomanyi omuntu olumu bw'aba alimba ng'ayagala kyayogera kibeere believable akola kye tuyita name dropping. Olwokuba amanyi Kayemba abeera kumpi n'omukulu. Omanyi mbadde ne gundi mbadde n'ono Guy Eid Wassale mbadde ne gundi omuntu singa muba muli nawe muli munywa naga nti mbadde ne Eid Wassale ne bw'oba ng'obadde otudde bw'oti osika okutu owulire kikyayogedde kumbe abadde na mwana ayoza ku kawooshi wali. Ebintu si byangu nnyo. The discussion still goes on. I don't know how it's going to happen. Full figure yavuddeyo eggulo naye n'alya bubi Bajjo ne Sendi naye avuddeyo naye n'atugaa nti musajja temumutwala serious. Ngezaako okukubira Bajjo ennaku zino essimu zange tazikwata naye musabira busabizi nze kyenjagala Bajjo otukolere n'abantu abalala boogera nti simanyi kino kibaddewo kiri kibaddewo bakole nga Namboozi yamanyi okuvaayo bagamba nti tribalism oba bwaki ye ng'agamba nti kati mweno office alimu yono mweno office ono alimu lwakuba luli abasajja abalina kye baakola baayogera ebyo nabo ne bajjayo Abaganda abali mu bifo ng'ate n'Abaganda abali mu bifo bangi okitegeera. So it's still fun naye Bajjo ky'oba otukolera nga ali ku kamera tannazikira ky'oba otukolera gwe tuyambe kali akakundi kali ffe katubuulire ketwagala gwe vaayo otugambe nti Museveni nooli bwe balya kubebera na Uganda be baagala omanya kigenda on record tumanye nti bano be balya stand to be counted. Stop blackmailing people. Tusibule. Otherwise tetugenda sukawo wano tukugamba nti subscribe ennaku zino subscribing sikyagala mugamba ngamaliriza akasemba naye don't skip ads obulango mbulabe furufiga yagambye ki yagambye nti Bajjo tetulina mutwala serious yali a saint yali ayo mulaba yes she has her weaknesses here and there but she's a very sensible person. Well, she's sensible, very sensible. So obulango mu bulabe banaye effects z'okulaba obulango nzirabyeko era accountability etambula sibe kiri Uncle Eddie butere so obulango bwo temubuskipinga voice gundi muziweereze enkya tusuubira okuba nga tugenda kuba twegattibwako Joseph Tamale Mirundi son of Mirundi ate n'okukola people's platform. Away from that, thanks for tuning in always from wherever you're tuning in from, and until next time, it's the 3 Phase. Bye bye.